beaucoup de maillots. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Nina mikwano gyange abali eyo. Muyite bannammwe, muyite bannammwe, sharinga wano tusooke tufune, tutandike. Sharinga. N'omuntu wo tutandike mangu mangu. Insha Allah. Nsanyuse nnyo okubalaba abooluganda, nsanyuse nnyo nnyini ddala. Hamanya n'eddoboozi Edrisa Musuuza Eddie Kenzo. Nsanyuse nnyo okubalaba, mwebale kujja ku live eno. Era nsiimye nnyo Mukama ku lw'obulamu bwaffe nze nammwe baganda bange. Mukama wa kisa, alhamdulillah. Namusanyo mwenna abasiraamu, once again, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Nina msako baganda bange abenzikirize ezenjawulo nti nammwe mugamba mutya Mukama waffe yebazibwe. Yenze Edrisa Musuuza wammwe, mukwano gwammwe, muganda wammwe owa bulijjo. Olwaleero nzize nyambadde nga musajja musiraamu lwa nsonga nzikiririza mu ddiini ey'obusiraamu. Obusiraamu bunnyambye nnyo okundrivinga mu nsi eno nga ntambulira ku Mukama Katonda Allah. Wekisa. Ntambula ne tasbiri yen buli wembeera, ntambula ne Quran yen buli wembeera. Mukalaba kali potebo kubanga lyekkubo eri ndrivinga oba mwenfunira college to do whatever I do. I put all my trust in God. Obaffe gwe tuyita Katonda mu lulimi Oluganda. Olwaleero ekindeese ensonga zemumanyidde ddala. Nga mwe muli eyaka video akaliikinze, ama aka audio akaliikinze, era nekavaamu attentioni eyatuuse ku seeri. Nandibadde ensonga emu. Ensonga eyokubiri, be bantu mikwano gyange abadde bankontakitinga ab'enjawulo nga bangamba ekigambo kimu nti sirika. Ekigambo ekyo sirika. Kyekyanzigyeyo kuba kyandaze nti tuli mu buzibu obw'amaanyi. Ensonga endala kwe kubanga nnyinnyonnyola abantu who I am, nzaani era nnyimiridde ku ki
mubulamu bwense zensonge zonga satu esoka ka video ka audio akali kinze eyokubiri abantu abangamba sirika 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 sirisete yejusa ensonga yokusatu oba eyokuna kwe kussaamu abantu ekitiibwa kubanga abantu bonna bwe bafuuka nebakola nebabeera attentive ku nsonga ng'eno ensi yonna nevaayo nekomentinga mu ngeri emu oba endala there is no way you can ignore tosobola gamba mbunneza ensonga temuli makulu ng'abantu bonna bakiwadde obudde kiba kitegeeza onyoomye bantu banno oba public so nensalawo nveeyo ebigambo nno bineme kubanga binjogerwako bwogerwa wabula mbyeyogerere abagenda okunjogerako bakootinge mu byange mwe baba bajja version entuufu alhamdulillah bisimillah ntandika olunaku olwaliro njagala buli muntu alunootinga eddamu era njagala buli muntu ategere who I am and what I stand for njagala leero buli muntu ategere position gye nnyimiriddemu era gye nsitandizeemu ng'omuntu ngenda kutandika n'emikwano gyange baganda bange mwenna abanjagalidde ebbanga abampagiridde ebbanga mmanfudde kyendi nange oluusi nembaako benfuula kyebali I cannot ignore you nenga kansirike sigenda kugera kintu kyonna ku nsonga yakutte ku ggwanga lyonna I have to speak I'm here so banange kantandike ne nsonga yaka voice note akagenze nga kasaturatinga mbantu bona nikagenda viral nja kusanyuka nnyo senga muba bakakkamu ne mumpulirizaako then oluvannyuma ne munnyombesa oba ne mumpabula mbadde nsaba buli omu akkakkanye obusungu bwe abanyivu mukakkanye emotions nga nange bwe nakkakkanye mumpulirizeeko please listen to me bwe munaamala okumpuliriza then abasasulwa okuvuma musobola ogenda maaso naye n'abo ababadde bakwatiddwako ne muyombo oba ne muvuma olwakuba nti nomwanyize mwate nsaba mubeere bakulu nnyo mu nsonga eno kuba njagala mukwate ne peeni mwogere mwandike ensonga ze ŋŋenda okwogera bwe mba nkozeemu ensobi napositinze ne mpita abantu abali intellectual oba abantu abakkakkamu mu mitima oba abantu abategeevu njagala okuwabulwa njagala okukyusa ensonga y'okubeera nga tutambuza omutima oguyomba ogwevuma ogulwana tudde mu intellectual tusobole okuba nga we can challenge each other intellectually ng'abantu abategeevu era abaagaliza uganda ebirungi nze mu uganda muno bwe nazaalibwamu nnyina ensonga mukama katonda yalina ensonga lwaki saazaalibwa zambia oba malawi oba tanzania nenzaalibwa uganda masaka nsobole okugatta ku buganda ne masaka ne uganda okutwaliza awamu era ensonga lwaki ndi kyendi because I know where I came from and that's where I'm gonna go after all this gye balinziika ngenda kwogera ebigambo bino nga sikidde nga nesigama ku ddala eri obusiraamu obutabuswaza ngenda kwogera mazima mbeereeri ikurani ndi wano nazaalibwa kwongera ku uganda saazaalibwa kutoola ku uganda nkiddamu omulundi ogwokubiri nazaalibwa nyongere ku uganda saazaalibwa kutoola ku uganda ntandika ne ka voice note omusajja yaliikinga voice note eyo atera nnyo okunkubira ne tunyumya ku busiraamu kuba musiraamu ne tunyumya ne ku politics kubanga ffenna tuli bakulembeze nze naawe alaba buli omu mukulembeze mu ngeri ye osobola okubanga okulembera famire yo ne bw'oba tolina famire osobola okubanga okulembera obulamu bwo so ffenna tuli bakulembeze mu biti byaffe
so tunyumya nnyo ku bukulembeze naye bw'oba onyumya ku bukulembeze oluusi politics ajjiramu so tolina bw'oyinza kumwewala era tulina emboozi ezitugatta ne bannange bangi nnyo ab'enjawulo okuva mu bibiina eby'enjawulo nze nnyina mikwano gyange okuva mu buli kibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda wano ate era nnyina mikwano gyange okuva mu independent abali independent with independent mind. Because I believe in freedom of speech. Tunyumya n'omusajja emirundi mingi ku bintu eby'enjawulo. Sometimes we disagree, and I think most of the times we disagree, but we remain friends. Kuba fenda tuli basilamu. And we believe in Allah subhanallah, and we believe in God. Same as to other many people. Benjogera nabo, sometimes we agree or we disagree. But we agree to disagree, and that's why I deal with them, because they are intellectuals, they are smart. Bamanyo nti no buntu no muntu. Voice note yoyo yagenda okujanga ndi frustrated nga nyine naku kumutima nga nyino busungu bungi nze mukama yandonda nga ndi short tempered busungu bwange bujja mangu ate busungu bwange bugenda mangu. And I forgive so quickly. So, yagenda okunkubira nga nnyina byendabye, bwe nsinziira ku bizze ebinkolebwa, mbutuufu navaako Bobi Wine. Naye nga y'omu ku bantu ba dayadi ba Bobi Wine, nga nange bwe ndi. Nga nange bwe ndi. So bwe twogera bye twogera byonna, eno kolo nali nkubira omuntu. I was calling someone. I was talking to a friend about our friend that we all love and support. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. I was talking to a friend and we were talking about a friend. Towuliriza voice note yeno ng'olinga awuliriza interview nti nabadde ku interview nga nnyina gwe nkubira. No. Giwulirize as a leaked audio. A leaked phone call recorded by someone when you saw Gambanti Yandi Demoru. Kubanga nade siti musubiram. Na ye ndi musanyufu nyo. Nti odie yu yata ambude. Osanga mukama Katonda inacha yagalo kuhisa. And it is the reason why I'm here today with the Quran. Because I'm going to speak the truth. I really do respect Bobi Wine. Era na yakimanyi. Njagala nnyo Bobi Wine. Era na yakimanyi. Mu 2007, bwe nali ngendo kuyingira loko kaliyo ki competition ezategekebwa Struka Mwezi ne Rwamit Miles. Mu bayimbi bonna abajudde Uganda, nakwata nengena nengula tape ya Bobi Wine wendi. Nenkwata oluyimba lwe nagenda nenyimba mu competition. Mukama yanyamba. Bobi Wine najja. Narunda Bobi Wine okulaba nga mujja ka at least autograph era nagifuna. That's how much I love this person. Njagala nnyo Bobi Wine. I'm a big fan. And is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Fabana be mu ghetto tutunulira nnyo yasituse okuva mu ghetto. Atuwanye subi, nti uwo liyao nange nsobola kufuka ng'omusajja oyo. Omuyimbi asinga okunyimbira ennyimba ne zinnyumira, ye Jose Chameleon ne Bobi Wine. N'abalala banyimbira ne zinnyumira nnyo, but sometimes tuli bantu abalina choices olumu. Tutwagala abantu not because nti bayimba nnyo baki olwa story zaabwe olumu ne tubaagala olw'empisa zaabwe olumu ne tubaagala olw'ebigambo byabwe. I really do love Bobi Wine. And I'm so proud of Bobi Wine. But I'm so disappointed and I feel betrayed. Olw'ensonga zisobola ate kubayingiriza nnyo deep. Ezo ezitanzijayo kwogera nsonga ngezo ze nayogera mu ka audio. I cannot disrespect Bobi Wine. But Bobi Wine, njogera na yenga muganda wange, njogera na yenga nzo muwagizi we,
era ne njogera naye nga mukwano gwange. Mweyo audio nali njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganye okuwa ekitiibwa bayimbi banne ekimala, aganye okurecognizing abayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about, and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu aliye ya mvuma. Njagalo deyo ulirize odieyo. Ebigambo bye nayogera nga Bobi wandika wansi. Bwomala okubiwandika, obi analyzing, ojompa bule. Intellectually. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Bera kuomu kubantu abalunji. Abaliwo okwongera ku Uganda. Siso kujitolako. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda. Gye ndowooza nti obwenkanya butono mu mitendera egimu. Teri yandagira ne Bobi Wine teyandagirako. Wabula nakwatibwako ng'omuntu ne nsobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo ye ndowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yambulesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobi Wine. But I was complaining. Ng'omuntu alumwa nti lwaki sifuna bwenkanya oba lwaki abayimbi bano mu biti byabwe tebasobola kuweewa recognition emala ebaweesa kitiibwa lwaki banafuyizibwa ng'ate tebasaana ekyo. That's what I was talking about. Engeri gye ndi short tempered nayiseewokko wennyini okkoma ne njogera oluusi ndowooza ebigambo ebyakanze eggwanga. Naye ekyo tekijjaawo nti nabadde njogera ku muntu gwe njagala. And I'm proud of him, I'm proud of his movement. I'm proud of what he has done. At the same time, nsaba okuba nnyonnyola nti olutalo luno mmwere muwulya n'obulumi bwennyina ku mutima tebwavudde leero. Abagoberezi bange abazze bangoberera ebbanga eddene mumanyi bulungi nnyo olutalo luno gye luvudde lugenda almost mu mwaka ng'abantu bano banteeka ku pressure every day. Come and use your voice. Come and use your voice. Neba mvuma, neba mpita chino, neba mpita chiri, neba mpemula every day. Bobolo oza nimba. Njagala mugende kupostiza ngeze mposting every day. Wekutaba akuba ntuba mvuma. Nga wade audio tena furuma. Ngoyo sinze. Mudeyo wansi mukibere. Kumanchi mani tebasobola zide ritinga neba zimalako. Nyinechi buzo. Mwalimu pulide konga mfisa. Obukulembeze bwa Bobi Wine. Mwalimu mpuliddeko nga ngamba nti temulonda Bobi Wine. Mwalimu mpuliddeko nga nwani sente kateeka ze. Mwalimu mpuliddeko nga mudi campaigning. No. Naye, there is something behind all that. And that's what I was complaining about. I was crying for justice. From the person I really do love. Because I feel betrayed as a person. Nyinze nga Kenzo, wemba ngoberera omuntu, simugoberera nga agoberera Buddha. No. Ngoberera omu Allah subhanallah. Kubanga, ebintu bye birambuka bulungi atusindikira n'omutume, Nabi Muhammad. Namukkirizaamu obuntu bulamu. Nabi yakola ebintu ebirungi ffenna bye twenyumiriza. Senganna biyali akola ye bibi era nandi byogeddeko. Jesus Christ. Mukkiririzaamu kubanga Jesus bw'omusomako buli kye yakola kituufu. Mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu. Bobi Wine. Mukkiririzaamu. Naye Bobi Wine ayina ebintu byali mu kukola nze ate bye sikkiririzaamu wadde nga byenzikiririzaamu bingi. Same as President Museveni. President Museveni. Mugoberedde ebbanga ddene namukolerako ne mu 2011. After 2011,
natandika okulaba ng'ebintu ebimu ebitambula nze tebinsanyusa, nga kw'otadde n'okuba nti saasasulwa bwe nnabakolera. Simanyi oba ye yannyaga oba be yatuma tebampa ssente zange, naye saasasulwa. And I didn't complain because I respect President Museveni. Sirina buzibu ku Bobi Wine, guno omukono gwa ddyo. Bwe mba nnina obuzibu ku Bobi Wine ng'era mwagaliza kibi, nsaba Mukama Katonda anzigyeko buli kye nnyina, nsigale bute ntambuze ebigere ku Kampala Road. Bwe mba mwagaliza kibi Bobi Wine, era nkutte Qur'ani nti bwe mba nnina ekibi kye njagaliza President Museveni, nsaba Allah nkole kyonna kyasinga okwagala. Bwe mba nnina obuzibu ku mukulembeze yenna ow'eggwanga lino, nsaba Allah nkole buli kimu kyasinga okwagala. Bwe mba nnina obuzibu ku muntu yenna eyanvumye oba abantu abalina enzikiriza zaabwe ez'enjawulo, nsaba Allah ankole kyasinga okwagala. Sibalinaako obuzibu, but some of them I disagree with them. I disagree with the Honorable Kyagulanyi olw'ebintu ebimu bya driving. I disagree with the President Museveni olw'ebintu ebimu bya driving. I do agree with Bobi Wine olw'ebintu ebimu byatambuza. I do agree with President Museveni olw'ebintu ebimu byatambuza. Ku bantu ababadde basinga okunvuma nga bannanga okuba nti nagenda ewa Museveni, nsaba okubategeeza nti ebizibu byammwe ne President Museveni byemumunyiigirako, ebyo nammwe byammwe. Nze nange bye munyiigirako byange, ne bye musiimako byange. Era nnina eddembe erinzikiriza okubye expressinga mu bitundu bibiri, okumugamba nti kino kirungi n'okumugamba nti kino kibi. Nze ng'omuntu sirina gwe nsalirawo, sirina gwe nfoosinga, sirina gwe nnemeresa, sirina gwe nnwanisa, but I'm fighting for freedom, for my peace. Omuntu yenna ng'amba mbu lwaki wakyalira Museveni oba oli mukunzi gulako lutalo, kibanga bw'ongamba nti lwaki oyagala nnyo Bobi Wine, lwaki oyagala nnyo Besigye, lwaki oyagala nnyo Mugisha Muntu, lwaki oyagala nnyo Erias Lukwago, lwaki wenyumiriza nnyo Munnambooze, ate lwaki oyagala nnyo Amelia Kyambadde, oba lwaki oyagala nnyo Gino Katumba Wamala? Kubanga bakulembeze abakwatiridde Uganda gye nsobodde okugaggawalira mu munansonyiwa, siri mugagga nnyo naye ate siri bubi. Kubanga mu nsi eno kasita ofuna abaana, n'ofuna ettaka n'amayumba, n'ofuna emmotoka, oba oyinako w'otuuse. Ebyo nno tebyandibadde bikulu kubanja kubireka, naye kasita oba n'obulamu, obulamu kya bugagga. Y'ensonga lwaki mpa Museveni, President Museveni credit, kubanga ebbanga lyonna lye mbedde mu nsi namusanga afuga, tanzitangako ate neerwanyeeko nembaako byonna byenfuna. Singa President Museveni wano yafuna yateekawoko ku lutalo wano mu Central Buganda oba mu Uganda wano, nembanga nfunamukko okulemesebwa, nandibadde sirina BET, sirina baana bange, sirina nnyumba zange, sirina mataka gange. Nze nno munnange ntobye ne ntuuka n'okuba nti nagula ne ku beach, era abantu tugenda liirayo ebyennyanja obudde bwonna. Kati sinza butamuwaka credit yako. However much I also do disagree with him, since abuta wa Bobi Wine credit za bwana nti Bobi Wine yalwaniridde dobozi y'omuntu we wansi okubanga liwulirwa. I thank him for that. Mufuna bulungi, nze ndi wano okwexpressinga what I believe in as a person. I'm not here to speak for nobody. I'm not even to speak for my children. I'm here to speak for myself as a Dikenzo. I'm expressing my feeling on a honest point of view. Wona wawulira nkoze nsobi, nsaba noting ojompa bulimu. Nsaba wabeyo omuntu ajja mbuulira nti lwaki nnina okuwala na Museveni mu bulungi obw'ekitalo. Nnyinnyonnyola lwaki nnina okumuwalana, era ombuulire lwaki sirina kwogera naye mu butungi obw'ekitalo. Bwona mpa points zo nga ndaba zi making a sense, I will stop. Era njagala ompe ensonga, lwaki gwe olowooza mpala na Bobi Wine? Bino ebintu tusobola obikola on camera nga n'abantu balaba, ne tufuna discussion ng'abavubuka abategeevu.
N'ebino ebintu by'okugenda nga tuvuma ensi yonna muswaza ensi yonna by'ebimu ku bintu ebyanzijja mu layini y'okuba nga ntambulira mu mbeera eyo ey'obuwagizi bwa people power, kubanga nalaba nga waliwo ebintu ebikolwa nga nze sibikkiririzaamu. Ate siri ndiga nti ngoberera bugoberezi. Nze ndi muntu alina byenjagala okubanga biyitawo. Ndi muntu alina kyayagaliza Uganda eno okujongerako. Kati nange nnyina bye ndowooza nti biyinza okukola ne bitambuza Uganda era ne bigitwala mu maaso. Kati gwe bwe mba nkugoberedde nga nkuli mabega naye nga ndaba tokkiriza kuwabulwa, toyagala kwogera n'abantu, toyogera kutuwa bantu budde, toyagala, then nze ngamba kati kanzireke bali kuba kati kino kinsusse. Nesigamba nti bambi mpala na mukulu wange. Mwagala nnyo era mwagaliza nnyo. I wish him all the best. Kulani njikute. Bwe mba muinako obuzibu Allah njizule mbulambu enseno. Bubi nnyo. Obande kewombo na abonereko. Simuli na obuzibu Allah maramai. Njogera nga nkute Kulani nze nagenda kukaba. Nenje tolola nensaba Allah ikisonyi ubi. Nabe nalinko ze musena ansonyi. Bwe mba nga nimbye nga nswaza Allah Katonda kwenzi kilidizamu. Nga Bobi Wine nina kyemwagaliza ekibi. Era bw'abaayo omuntu yali ampadde ssente nti genda okyaye Bobi Wine abantu. Oba genda ofiise Bobi Wine nga baazimpa nti genda omufiise. Era Mukama nkole kyasinga okwagala. Na meetinga President Museveni ne twogera bye twayogera ne muviira nga tangambyeko kigambo Bobi Wine. Nayogera ku byange ebinkwatako ne industry ng'omuyimbi kuba nali ntutta awaadi. Though nandisabye this time engeri gye nvumiddwa n'enkyayibwa abaagalwa abange abamu. Ampa obudde President Museveni oba asobola. Mubuulire ku mboozi eno gye mpiseemu. Era mubuulire lwaki embeera eri bw'eti. Senga n'aba mpadde omukisa alhamdulillah. Nandyagadde omunnyonnyola ekiri ku ground kuba nkimanyi. Era kye nandisabye ow'ekitiibwa Kyagulanyi. Ampite magere. Angambe kenzo tusobola okulaga ekifaananyi. Abantu mwa abali eyo nti ensi terina kulwanagana bulwanaganya wabula okuteeseganya ate kye kisinga obukulu. Mukkiriza mu Jesus Christ and Nabi Muhammad. Njagala mutunulira abantu abo ebintu bye baakola n'engeri bwe baahandolingamu ensonga kyali kikulu nnyo. Y'ensonga lwaki mubakkiririza. Omuntu yenna yeegulumiza ne yeefuula spiriya n'alowooza nti ye tagambwako ne batuuka n'okugamba nti tasobya. Then nze ngomu aomba nzira kebali. Nze nno nsobya era nzikiriza nti ne bwe nayogedde okuva we natandikidde mpaka wano nandiba mistakes ze nnaakakola tezibalwa. Nensaba abantu abali eyo abatuufu abawuliriza nga baloolaba byenjogera bimakinga sense naye nga tebakkiriziganya nabyo, nsaba mujje tu ajuinge intellectual as intellectuals, as smart people, people who are patriotic, people who wish good for the country. Tuogere ku bintu bino. Munyambe nange mbayambe tusobole okufuna solution. Ne tuli mu kuyomba, tuli mu kulwana, tuli mu kuwemola, tuli mu kuswaza ensi Abaganda muswaza Obuganda. Nga tetulina solution. We are just fighting. We are, what are we fighting for? This is not even fighting for. Because if you don't have freedom of speech, then you don't have freedom. You have to let me speak my heart out. And then, nombulira chokola. After letting me open my mind, my mouth and my heart, and I express what I feel from the bottom of my heart, in that you can advise. But when you stop me from talking, you want to know what I'm thinking. And you are driving me to the wrong road. Oyagala kumbuza. Mukiriza abantu baveyo boogere kye balowooza nti kye balina okwogera. Deni mujje mubawabule oba mutalakitinge bulungi tusobole okufunira eggwanga lino solution. Kubanga fenna tukkirize, it is a mess right now. It is a mess. Onfuna. Waliwo abantu abasasulwa okuvuma. Abo bo mubaleke bagende mu maaso kuba ogwo mulimo gwabwe. It is a job, it is part of maybe the strategy. But I'm talking to the intellectuals, lawyers, young educated people from Makerere and different universities. You guys come out and speak up.
Come and give your view. Don't keep quiet. Don't let the country fall just like this because you fear to be abused. Don't be intimidated by nobody. Come and give your view because this is your country. Njagala okuyita buli muntu ali yasirika nti bavuma nnyo. Jangu oyogere bakuvume naye nga naawe tutegedde ky'olowooza. Nammwe abavuma njagala okubabuulira nti nze siri mu kubalwanyisa era mbaagala nnyo alhamdulillah. Nsaba Allah bawe kye musinga okwagala naye munnange mbaagaliza mirembe. Era whatever I'm doing and whatever I'm going to do, I'm doing it for the best of our country. And I believe I have done something. Ntaddeko ettoffaali ku dduniya yattu eno ku lukalu Uganda. I've done something. Right now as I speak, okusinziira ku message ze nfuna, I'm expecting okufa oba okufiirwa. Kubanga message ze nfuna bwe ziŋŋamba. Era nsuubira okufa oba okufiirwa. But I will die peaceful, alhamdulillah, because I've spoken and I feel nti I'm relieved now. Ense manyi bwe mpulira ne kye mbadde nfiiri nga ndamu very okay. So nsaba tukkirize mulekere abantu eddembe lyabwe ery'okwogera. Muleke abantu boogere ebibaluma eggwanga libitegeere abatukulembera basobole obbizolovinga. Saayogeddeko ku bukulembeze bwa mukulu Kyagulanyi. Nabadde njogera ku Kyagulanyi omuzisian, not a politician. Ngangamba lwaki omuntu ono omuyimbi asobola oyisa bw'ati bayimbi banne ng'ate yalina okubawa pulatifoomu nnyo naye tekitegeeza mbu siyinza kumunenyako sengamba ndaba ng'alina waalaga ewatali watufu sina kumunenya but commenting nga nammwe bwe muli mu kucommentinga views zammwe ne disrespecting buli omu aba ayogedde byonna bye mwayogedde nga nkute Kurani eno sibalinaako obuzibu kubanga nkimanyi muli banyiivu. Ate ensonga zammwe nazo ntuufu. Naye ekisinga obukulu kwe kulaba nga tubeera abantu balamu abakola ebintu eby'obuntu bulamu. Tubeera abantu abalungi eri community. Tosobola kungamba mbu I should not deal with the president. Mbu sirina kudiringa na president. Ate nga nze gwe nkomplainingako. Lwaki tompa omukisa ne mutuukirira ne mugamba muzeeyi wano na wano si watuufu? Why don't you give me that chance? Kubanga nze mbirivingira mu peaceful transition of power. Nze njagala Uganda ereme kufiirwa yadde omuntu n'omu wabula ateefu n'obukulembeze obutuufu. Ekyo kye mbirivingiramu. Njagala kulaba ku Uganda ng'eringa Tanzania nga bakulembeze babiri basatu beekutte mu ngalo bonna nga tuba celebrating. Ebizibu bya Museveni byakoze mu nsi eno bingi. Naye ate n'ebirungi byakoze nabyo bingi. Mwe abamu temwagala kukikkiriza n'effe abamu tukkiriza. Kubanga nze eddika enzo Senga Museveni yateekawo olutalo mu myaka gino 10. Senga siri kyendi era senga siri mu kwogera nammwe kati. Ekyo siyinza butakimuweera credit. However much, n'ensobi z'akoze nnyingi era ze zinyizizza abantu okutuuka ku kino. Ze zinyizizza eggwanga okulaba nga ligwamu omuliro. So, tumuyambe ku bwe tuba tusobola. Okulaba nti tutereeza ebyasoba omukulembeza addako addire mu mirembe. Sinnawaganyako obukulembeze bwa Bobi Wine ekyo sisobola kukikola. And I'm proud of him. I'm so proud of him. Naye temunziba mumwa, temuziba bantu mumwa, temuvuma nsi eno, temuwemula nsi eno, temuwemula nsi eno Uganda. Kuba ebintu bino bigenda kusigala ku record. Nse bwe mba nakoze we nakoze mistake. Je njagala mujje mumbulire nti wano wasobezza. N'ebintu by'okuvuma abantu abakulu muntu alina emyaka 75. N'omukakanako n'omuvuma ng'ovuma omuntu agrandiwa somebody somewhere there. N'omuvuma nga bw'owulira nti ovuma omuntu kwegamba let's not do this. Zino bino ebintu by'okunafuya aba president ba Africa. It is a strategy. I'm not doing this in trying to protect Museveni. No, I'm using my knowledge because I'm well traveled and I'm learned. I'm exposed. Ebintu bingi mbirabyeko, mbikutteko, njize, ndabye. Nina passport kati mukaka. I finish a new passport almost every 5-6 months. That's how much I've traveled.
and I know what is happening out there. Kano katono, ngenda kaba wako katono, muna sonyo ugenda kupoliti. Aba kule mbeze ba Afrika. Baba teka kebi gambe uwe muli debi serebi singa. Kuba tira legacy. Nti new generation yeba chawe nyo. Nga webali baba gendo kuogeru wako jebuje, kuogeru wako bibibyoka. For example wano mu Uganda. Museveni tumuita dictator. Na eka amba jukize eko katono. Nti kwini wa Bungereza akajifugire emyaka jonna teri amwogerako bajaleta politics simbu kwini simanyi bichi simanyi bichi nebo abanga bwekyo bachogera kale balonde president tulabo bana abikiriza eyo tuveyo Trump aine emyaka 7 Museveni aine emyaka 7 what is the difference ayagala kuddako Trump gwe baleta singa Trump obukuru tudeyo nga balonda Trump. Trump webali ba mulonda. Hillary Clinton idayo ku internet buli chenjo gera chiri ku record. Hillary Clinton ya singa Trump obulwe milioni 2 mu. Ngabo na bela no muntu no mu. E milioni 2. Senate ya abantu 40 ne rondo ono. E abantu 40 ne basinza abantu e milioni 2 obuyinza. That is dictating. But I'm not gonna go. You see agenda. Iyo sibi nkwatako. Naye kye njagala okwogerako kye kino nti ffe kale buli omu awagire ky'awagira okusinziira ku ndowooza ye. Ne buli omu awagire mu mutima omulungi. Buli omu awagire mukkiriza Uganda eddeyo nga bw'ebadde ku mulembe gwa Besigye. Nti buli muntu asobola okuwagira ky'awagira ne tutambula bulungi. Ne bwe munaayagala mulete wano ebintu by'okulwanagana n'okusema tugenda kumaliriza. Feka kubanga Uganda bantu sibizimbe. Buli muntu afa counts. Abana mbalaba mulwana ne police ne mujikuba ebikonde tubasobola yafuka tubasobola. Naye faba mte tubasobola. We can only speak by law. So munansonyiwa sirina muntu yena gwe nkubira campaign and I'm wishing all my best to my brother Bobi Wine. I want him even to win and become a president. That will be history. And I will be proud of him. And I don't think my mukwano gwange. Bwembanyi na president gwensobola okubira kasimu ne mugo wayi. Nze chaliwo ndiwa. Then that is the best. But tetulina bwe tugamba nti abakadde baffe tubajewa ate baffe bufi. But we can help them to rest bulungi. Nga tukozesa obuvubuka abalowooza bulungi okusinga bannaffe abapromoting entalo. Tribalism. Tulina bulungi bannaffe betumanyi nti buli kalulu bwe katuuka ba promoting a tribalism kibakolerera kibutaala mu bakulembeze. Neffe ababeera bawasa abantu betwawasa amakika gaawukana obwana busigala mu bbanga abantu betemera ku myenge abantu beerwanisa abantu beewalana business zifa. Nze nfunye sente olwaleero this let me be honest with you my people. So I'm not trying to brag. No, I'm being honest. Nze sente zona zemfunye nzije mawanga magati. I'm one of abavubuka abatabo mulembe guno. Abava ku nothing to something. Nga sente nzije mbantu balala bwe mpromotinga tribe emu oba bbiri. Then mba siri fair. Eri mukama katonde yampo mukisoko. Banange nze sagala tribalism. Echo nkyogeredde wano. I respect everybody. I love everybody. I love people from all over Uganda. I love people from all over the country. I'm not a racist. I love all the people. Because I believe in one love. Nze chimanyi muli banyivera muli n'ebigendererwa byamu. Nensaba mukirize tutambulire mu nsi y'emirembe. Echo kye kisobola okututwala mu maaso. I'm here to express what I feel inside me. Bwe namalo byogera bino njagala video eno mugisaving. Bwe naba nfudde nga bana abantu we bagamba nti bagenda kunzi toba okutta abaana bange. Musobola okubanga mugizanyira abaana abali down to Kenze ndowooza ye yali bwete. And this is my view. I believe in peaceful transition of power. I believe in respect the elders. I believe in respecting each and everyone ku myaka gye. And I do practice this. Abantu ababeera nange, you know, I practice this. I love everyone. However much, ntino, tuli frustrated. Nanga, I'm part of you guys. Siri musanyufu.
Nange ndi omu kumwe. Ndi omu kumwe aba complaining abanyigiriziddwa. I'm also pressed in my own way. But fighting is not the solution, my people. Wanga kati gomvuko we miaka abiri aye ayagala okulaakulana. Batadde wawe embeera olusegenda mala emyaka ebiri nga teteredde. Kakati gwe ate biwandifunye kati obifunye ddi? Omwana omuto abadde alina ogenda ku ssomero asome. Nayogera bino nnyina n'engeri gye nsobola okufuluma eggwanga lino at any time kuba obusobozi mbulina ne famire yange. How about you, my dear brother, somewhere? Atalina na passport. So, sija genda nyomu binji, but I'm speaking my mind and I'm ready to die. As you guys promised me. But this is what I believe in. I'm independent. I don't belong to any political party. I'm independent with an independent mind. I'm waiting to vote. Nali ngambanga nti ngenda kulonda gundi era nerinya nendeogera. Olw'embeera gye mumpisaamu ey'okunvuma n'okunvulonga n'okwagala okummalamu ekitiibwa kati nasigazza genda kulondera ku baloti. Nze mmanyi gwe naalonda. I'm an independent person and I will vote. I'm ready to face all the challenges. Ezigenda okujira ku bino. Bino byonna byogera kubanga I'm passionate and patriotic. I love my country. I believe in mistakes. Mistakes nga batukulembe. Olwo okubayambako okuzikolekitinga. Naye waliwo olumu tunenyanga naffe tulina okwenenyamu lwakuba ffe tweyagala nnyo. We will love ourselves so much. And we forget even anything else. Okitegeera so nze mbadde nsaba gwe nga gwe obuvunaanyizibwa bw'olina wali ogenzeeko ddi ewa kiyamaaniwo n'omunenya nga bw'onenya abakulembeze bonna abalala nga bwe tubanenya n'omugana naye ebintu byakuno bitambula bitya lwaki abavubuka abakubwa kuno lwaki poliisi eyo tetugenda nga ab'ekyalo netwogera ne osoyo kyakola ng'ebivuyo gino lwaki mutabani wa gundi akola bati mwakomadde okola bulungi bwansi oba okulongoosa omwala naffe tulina ebizibu byaffe lwakuba tetubitunulamu kati nno nze ayogera naawe nali nkikozeeko mu busiraamu bwe nzikiririzaamu nali nkikozeeko ate ne nkikola ne mu buwangu nze nva waffe Masaka kati kanjogere ku bukulembeze bwange nga nze omu. Mu busiraamu abasiraamu tebakkiriza kwogera bye bakoze naye ngenda kubyogerako olwaleero kubanga waliwo ekizibu kye tuli mu kusolovinga and that's what I'm doing today. Abasiraamu nsonyiwa okwogera ebye nkoledde obusiraamu ngenda kubyogera lwa nsonga nti nnyina omuntu gwe njagala okulaga nti ffenna tulina obuvunaanyizibwa okutambuza eggwanga buno mirembe era buli omu akkirizibwa okukola omulimu gwe. Siri mu bya kugamba mbu ate londa ono oba londa oli no ebyo byokulonda mbirekedde mmwe era no campaigning nga nkulekedde mmwe era buli muntu njagala alonde gw'awulira nti yamusingira naye ebintu by'okwevuma okuswaza ensi okwetattana okumalako abantu eddembe ly'obwogezi ebyo mubireke bantu bange wakati nze gwe mugamba okutta etseeno ngitaddeko ettoffaali nina obwana bwange buto mugamba mugenda kubutta naye lwaki tufuna enjogera eyo naye kyamukisa mulungi ndikoze vidiyo eno I will die happy and very happy alhamdulillah era bwe nva wano ngenda genda e Masaka ndaga abantu nti bwe ndiba nfudde munteekanga wano kubanga kati kyenjolekedde I think but I'm happy. Nze nagenda ewaffe mukyalo kati njogera ku bukulembeze obwange kubanga I don't need to be in parliament to help my people. No, I only need to be myself, the original me, and I help my people. Nava wano nengenda mchalo. Ninawe nasoka nengula yi kabili. Edawe nazika mzei wange. Emyaka bwe jeto lole ebili, chafu ukechibuga. Nengamba wano sijao. Mfuna, nengenda kusaza, nengula yi kabili. Nembala munga yi kabili, zinzo butamala. Olw'abantu bembeera nabo abangi n'ebirala ate nga nawo ndaba mu myaka nga abiri kiyinza okubeera ekibuga neeyongerayo mu kyalo ne mbakuwengula awantu ewaneneko bwe natuuka mu kyalo ekyalo kyaffe bakiyita kijumbula era bw'oba ogenze n'otuuka ekijumbula ekyo kiri mu kirumba
bajja kubuulira nti Kenzo ewewe wali era we muli nteeka singa bino byonna biba bitambudde bubi oba bulungi alhamdulillah nze siri wano kubeerawo forever. Bwe natuuka ku kyalo okwo nga mmaze okusasula nga nguze enkeera waalwo naddayo ne mpita abatuuze ne mbagamba bannaaye nagamba kiyamaani mpitira abatuuze njogereko nabo bammanye ne mbeyanjulira ne mbagamba bannaaye yenza omuyimbi wamwediriisa musuuza Kenzo nazze kugula wano kubanga I believe this is a good village mulina ettaka eddungi mulina ekyalo ekirungi and I believe nti tusobola okubeera kuno mirembe. Ne mbagamba naye size buzzi wabula ne nkulaakulana nzireese buli gwe nali naye mu lukiiko yalowooza nti nze musuuza nzize kwesimbawo ne mbagamba nedda size kwesimbawo naye nzize okuleeta enkulaakulana kuba nze edikenza ate nzize nakwata emiliyoni 10 ze sinnabawa kubanga tebannampeereza pulaani ya sako nembaganye ne miliyoni 10 na kati nzirina bwe baneetereza ngenda kugendayo bambulye pulaani nzibawe nembaganye ne miliyoni 10 njala tutandikawo kasaka akatono tulabe kayinza gejja katya kasobola okuyamba ku kyalo kyaffe era nembagamba nti ekkubo lino kuba ekkubo lyali teriri mwangako bukyanga tuba babaawo mu nsi teriitangamu tractor. Ne mbagamba engeri gye ndi edikenzo njja kukozesa ka influence kanga akatono ekkubo lino lijja kulimwa okuva ku kkubo okutuuka ku kyalo kyaffe zire dakiika nga 2:15 nakwata ekkubo ne ŋŋenda ewa kasolo atutwala member of parliament ne mugamba bw'oba omanyi nti wali olinnyeko ku kyalo kyaffe n'ojja okusaba akalulu honorable ngero olina minisita tusaba otulimire ekkubo lyaffe eryo okolagana nabekikwatako balirime bw'oba oganye honorable I'm going to decampaign you ewaffe togenda kugyayo kalulu honorable Kasolo nali ntudde naye mu meeting mwagala nnyo mukwano gwange but I was going to decampaign him nasanyuka nnyo okubanga ndi Ivory Coast ne nfuna essimu okuva mu kyalo nti ekkubo baalimaze nayogera n'abekyalo mu meeting eyaddako ne tukubira ab'amasannyalaze nga tubabuuza kiva ku ky'okuba nti ffe tetulina amasannyalaze era kyetaagisa ki ekyo kye tuli mu kukolako nayikondo kuba amaziba gakimawala ku luzzi agonja kugaba simira kubanga ntakagula esibbanga ddene emyaka ndowooza nga gumu kitundu tugenda mu ebiri ate nga sitera kugendayo nnyo kuba mbadde bize nga ntravelinga nnyo otherwise nga mbadde nnyo nga mbeera nnyo e Uganda nandibadde bingi nabikolako saakomaawo ne njogera ne mukwano gwange Umaru ne muga Umaru oli musajja musiraamu oyagala nnyo obusiraamu naye ekyalo kyaffe omuzikiti mukadde nnyo Umaru yeetema agenda zimba omuzikiti gwe ku kyalo kyaffe church nze ngenda kugyezimbira waliwo akasomero kaffe akasomesa abaana okuva ku P1 mpaka ku P4 basomera mu kayumba katono tebalina ngatto tebalinaki natula ne timu yange edikenzo nga tukozesa edikenzo foundation ne tugula engatto bonna era ne tubagulira uniform bonna ne ngenda mu Richard Handi nga nkozesa mukwano gwange Humphrey nabimanya ne mubuliramu essomero lya feri ku kyalo nangulira peni n'ebitabo ne ziseti ne ziruula ne tugenda ne tubawa bonna pulani zenyine eri essomero eryo nungi nnyo kuba mukama bw'anaaba nnyambye n'enkolagana ne bannange tusobola okuzimbawo akasomero akali beta nga tuyita mu nkolagana ey'okuyambagana ne connections zenyina munfuna bulungi nyina pulaani endala nyingi nnyo ku kyalo kyaffe lwaki njogera nnyo ku kyalo kyaffe kubanga gye ŋŋenda okuziikibwa nze gye nva naawe nkuwa challenge munnanga mpuliriza nti bw'obanga oli eyo olina obuvunaanyizibwa okutereeza w'obeera okusinga okwonoonawo olw'okuba bali abeeyagaliza bokka bakunyiiziza tukkiriza abantu abo beeyagaliza nnyo ekimala naye batukyaye ensi yaffe batukyaye bannaffe batukyaye baganda baffe why don't we get a solution gwe solution ye eyinza okuba nga yakulonda mwami Kyagulanyi thank you very much omulala solution ye eyinza okuba nga ganzi muze yagira abeerawo naawe webale
umulala inzo kubanga ganze nja kulonda FDC webali neze kye nandisabye temwandi badde partisan wabula mulonde abasobola temulonde ebibiina londa asobola kubanga tulina abantu abali mu opposition abalungi ennyo nnyonyo ate tulina abantu mweni alemu era abalungi ennyo nga wadde pate yaabwe nga bwe mundaba waliwo wetu kyankalinyiza wangi nnyo era ensonga lwaki tuli mu mbeera bwete nammwe gye mulaba ensi yonna ekutta akati bayombesa omuntu ng'eddikenza ayongeddeko wabula atatoddeko olw'okuba nti nno leaked voice note and it is leaked ate yavudde mu saidi yeeri sinze nagitadde bali be bagitadde omusajja agamba oyo mbwe yagiweereza eri baagala edduke ku Bobby ntule ne trovi ng'ensonga kubanze Bobby namuweereza video voice note nga muwe ebitiibwa byonna ne mbimalayo era ne mwennyonnyola lwaki njagala mu meetinga nali njagala kwogera ku ebyo ebinnuma era nammwe bwe muwulira mu voice note eri nali ngezaako okumunnyonnyola era ne baŋŋamba bali abasajja ne mugamba omusajja oyo nti yaŋŋamba tumugambe ki ne mugamba mumugambe nnyina bilivu nti faali mu kutunafuya bayimbi bannaabanene olwo si lukwe that is being honest bwe njogera ku bukulembeze bw'obusiraamu nga nze omusiraamu obuvunaanyizibwa bwe ntutte mu busiraamu abasiraamu saba mu nsonyiwo kino tekikkirizibwa naye waliwo kye tuli mu kutereeza mu society nfuna nze saagala kwesimbawo saagala kunnonda sigenda kwesimbawo wabula ndi mukulembeze okuluulira ayagala okulaba nti ensi etambula bulungi I love leadership and I love people. I love people. I want to see people smile. And that's why I have a Dickenzo Foundation. I do this for humanitarian work because I want to see people smile and want to put a smile on someone's face using my small capacity. Sarama Road kwenkolera. Emizikiti gyako byonna egiriko. Baseka bako bonna abaliko. Bwe mbanga simuwanga ku sente cash ng'omuntu. Buli kisiibo buli muzikiti. Nguwensawo ya kawunga, nguwensawo olumu kawunga, mchere, sukari. Olumu mchere, sukari. Icho nakachikolere miyake jiwe rena. Kuva chibuye, mpaka munyonyo. Nakachikolere miyaka ngena. Nga siso sode muziki tinagumu wadinari. Usali, demo basi kusali nanga. Bwenari nchali ku street nga ndigeto hasla. Nino mnari mtobera nyomu chisemi. Nino muziki tugwe mchisenyi na chivubo we naliranga. Ogwo muziki nakagube koguwa embereyo eye mchisibu. Okumala emyaka gyonna gye mazenga nkula akulanye ng'omuyimbi. That is like 10 years and more. Bwe mba nnimba baseka bekweje muziki tibaveyo bagambe nnimba. Ewaffe Mengo. Ewaja n'abagereka mama wanga ino muziki ewaffe mu ghetto. Na akachikola okuvalwe na fuke Dickenzo mpakati. Abasiraamu saba mu nsonyi we nengeza ko kulaga abantu baffe. Nti we can help our, we can do ina kye tusobola okukola. Then we can do something. Muna nsonyi oba mpiseewo. Muna nsonyi oba ndi mukola nsobi. But I'm frustrated and I'm emotion. Njagala kugezaako kutereza society. Nti wabeyo ka abantu abamu. Abasobola okubaako nabo bibasobola okutambuza mu ngeri yaabwe nga tumaze kwetemako mitwe. This is too much, my people. This is not a joke. And we should not take it just like a joke. This is a serious matter. Tetuina kunenya mwana no mwababa na bemula baba yomba ku Facebook uko siba chamu. Ababa na siba chamu. Baine vivaruma kumitima. Atenga batufu. Tuyambe. Faba sobodo kubanga tuina wetutuka. Tuleme kuono na Uganda eno tujireke nga ntufu. Bingi nnyo bye nsobola okwogera. Naye sijja genda nnyo wala kubanga n'alima wagonda atera nanyuka. But at least nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa. Ebigambo bye njogedde n'ensobi ze nkoleddemu. Wabeewo ababitegedde nga bali ntereekicyo bampite. Babeeko we bantuuza oluusi nga waliwo ne zi kamera. Tuddemu tubinyumyeko. Bampa bule ntegeere oba nange mbaba bule bategeere. Nebwe munanvuma obuvumi ne munchaye ensi
ensejja kumanya nti bano baagala kusuula busuuzi kenzo balina olukwe kati temulabika nga balina lukwe njagala muveyo mu challenging intellectually munjigirize nze siri muyivu nnyo munjigirize kuba ate mwe musomye nako mutegeera ebintu okunsinga ne bwe munaagamba nti mugenda kunnyanika mu nsi yonna nga lwendowooza yange nga nze di Kenzo mugenda kuba mwonoona ggwanga kubanga Kenzo bwe munaamutta teriyo Kenzo mulala kyentuusizza ku Uganda ne kyekyakituusaako teri agenda kukikola not even my kids me I am me and I'm standing on my two feet to be myself me I'm Eddie Kenzo I'm here to add on ndi wano okwongera ku Uganda so kugitoolako byonna byenjogedde nga tebimakinga sense mu mutwe gwo nkusaba ompite obimbuulire nsindikira message tubyajuwengeko nyambo beko ontuzo nyinyonyole mbitegeere mbuulira lwaki nnina okulonda candidate wo naye bw'ogamba nti ate onzite mveewo ne wamurede nfuna siwe bwangako sente kuvuma muntu yenna na kumufisa nekoledde sente zange buli kumuke nekoledde kange sagala muntu akungana ku meeting ya president Museveni senga mba mfuna akakisa temukingana ngecho wadde omuntu akola mu government ya Museveni sagala muntu angoba ku Bobi Wine kuba oli muganda wange era nja kumulaba era nja kuogera naye era bino bijja kugwa kubanga mwagala nnyo era naye akimanyi Bobi akimanyi Nsaba nebaze Mickey Wine webali kuba musajja webali nnyo Nsaba nebaze Nubianili webali kuba musajja webali kunyambako netuogera John manager wa Bobby era mutowe Nsaba nebaze Hildaman doctor webali nnyo okutukiriza obuvunanyizibwa Nsaba nebaze mikwano gyange mwena abenjawulo bafadi bani MC Moze ata bali tunona abalala Kenneth Maliba bana bonna mukwano gyange bakateriga mwebala okuba abantu abakulembeze abakkiririza mu agree to disagree abakkiririza mu nteeseganya abakkiririza mu nkolagana n'obwaseruganda and this is what I stand for mwebala kuntegeera we always agree and sometimes we don't agree but we remain friends and this is what it's supposed to be no disrespect for nobody Nze nyine obutakwadagana ne President Museveni bw'amaanyi nnyo. Mu bintu bingi nnyo kubanga abana abaana abanyize is one of the reason why they are like this. Waliwo watanywezeza bulungi mu nkolagana n'abavubuka. Naye bwe mpulira omuntu avuma President Museveni n'amukwamula bw'ati, kimpisa bubi kubanga gwe mulembe gwe nfunideko buli kye nfunye. Nze olutalo terunkolera. I believe in forgiving and forgetting. Maybe you cannot forget, but forgive, you'll be forgiven. Give, you'll be given. Share, you'll be shared for. Bless, you'll be blessed. MashaAllah. Mudini zonanze sisosola. Sisosola muntu n'omu buli omu mwagala. Era abantu abali eyabasuubira okunzita. Munzite nga mukimanyi nze mbaagala nnyo. I love you guys. From the bottom of my heart. Alhamdulillah. Kitandiseza Kurani yange. Eno ntambula nayo mu nsawo buli lw'embeera. Era kyekyanyamba zange omusiraamu okubalaga nti no byenjogera mbyogera nga nze kuba bwe nnaafa bagenda kunziika bwe nti ng'omusiraamu kati amuhiya eno video temujerabiranga mugiterekanga emyaka gyonna abaana n'abazzukulu ne bagirabako this is what I believe in and this is who I am I might be an hypocrite kusaidi y'omulala I might be a right person kusaidi y'omulala but this is who I am and eno yendowooza yange Nze government bwebe ndetedde omulimu ogw'okugikolera gwongere ku Uganda I cannot sisobola gana kubanga nze siri mu kuzanya politics asigenda kwesimbawo wabula bwe kiba kigenda yamba ku Uganda I'm so happy to put a tofali on my country n'okuyamba abavubuka kubanga obwo busobozi mbulina nze manya abavubuka kyenyizo bakolera inshallah senyama mfunye busobozi Era ndoza management yange naku zinebadde limu nteseganya ne Ministry of Tourism so that I can promote tourism internationally and locally. Senga tuba tufunye omukisa ogwo ne babanga abate kubanze badde mu quarantine era mwenkyali bagenda kundischarge nga bagulo lwa leero
nga byawedde I will be so glad nja kozesa omukisa ogwo okukyusa obulamu bw'abavubuka bangi nnyo bwe baana baba bagumpadde kubanga tebasobola kungamba nti nno ogenda kuleeta abalambuzi opromoting e Uganda ng'ate abantu si basanyufu tosobola kungamba nti nze nakene kya nensayininga nga Kenya Tourism Ambassador ng'ensi yange weeri ekyo ekintu kyali kikyamu era nakolanga nebwala bwala nga saagala na kubyogerako. Unfortunately, contract ya Kenya na signing ya Uganda ku Sheraton. Na hivu wana abateseganyiza ni wakama bange, bebenkola nabu, nga bakiriziganyiza terms and condition, na hivu kaminga tourism ambassador, I will be very happy, grateful to help abantu bange. Nga pita mubulambuzi. Kubanga ate, bwibana agana, I will resign. I will resign me. I love people. I don't care. Nsiri mugaga nyo, but ndi mumativu mutima. Alhamdulillah. Era bwe bakutuma nga abagagga ennyo tondeeta naye baleeta abagagga mu mutima ondeetanga. I'm very rich in my heart. And I'm a very honest person. Yensonga mwe nkoledde emistake zonna nzikoledde mu kubeera passionate, nzikoledde mu kubeera honest, nze ensobi zonna ze mulaba nkola, nzikola because I'm honest. I speak the truth. Nze njogera n'ebinswaza. Nimbabulira obulamu bwange mu MPC abantu ne balowooza nimba ngezaako kwegula mbungula buganzi. Nze seegula buganzi, saagala kwegula, saagala kabampaane, I'm here to be a dikenzo, byokubeera famous and simanyi kubeera and sweetheart, abantu banjagala ennyo bansuute. No, I'm doing what I am doing because I know one day I'm going to leave this world and I go. So I'm using each and every chance I have in Uganda or in Africa to add on. So kutola. Bine emirimu gyengenda okuleka nga nkoze mu nsi muno. Gy'emirimu egigenda okunfuula omuntu tomorrow nga navaawo legacy. And that's why Bobby Wine is my hero. He has done something that I can see. That change where you already. N'abantu abaali bafugafuga ebyokusaaga kati baazuukuse. What a man. What a great personality. What a humanitarian. Niwe mbanga ate mvuddeyo. Munenyeko wasobeza. Ate ne bangambo yotasobya atayogerwa ko takola ki. Deni Uganda jituba tuolekedde jetumwagaliza. Eba tegenda kuba nnungi. Ladies and gentlemen, that's who I am and that's my views. Byoyo yenze awe nyimiride. Bwabera ya bavubuka abakiriziganya nange. Nga byenjogera mu byagadde. Nsaba mujje munneegatteko. Mumpe n'amagezi. Tuinza kuyambagana tutya tuve bintu byokwerwanyisa. Tusobola okwekolamu ekibiina ne tusonda sente ne tubako bitukola. Tusobola okuyiya mu ngeri yonna. I'm here to be with you people so that we can be together and unite our country. We can make better a Uganda nga tuli wamu ngera tuteesa. Ne bwe tuneevuma ne tweswaza ne twedobongola ne twefiisa ne twefiisa ne twagala okwesuula ne twezza wansi. Nothing will happen. Nze musuza gwe mwagala okusuula oba okukyaya ensi. Mukama Katonda byampadde si bingi nnyo era nkyayagala okufuna ebitonotono. Naye ate byennyina nsobola okutandikirawo, nsobola okulima alhamdulillah. Nja kuddako e Masaka mbalage n'ennimiro zange muyinza olowooza nsaaga. Nja kubalaga amataka gange. Okitegeera. Mbalage bye nkoze n'ensuku zange n'amatooke gange n'emmwanyi zange. Nsobola okuddeyo n'ennima n'esigenda kubeera hypocrite. Nsise wano n'esese neyogeza ebyekiyaayi ng'ate nnimba. I think I've expressed myself. God bless you for God and my country. Assalamu alaikum mukama baga. Abankumire mubere bulungi buli omu jali abere mirembe. Mbagala nnyo nnyini dala. Nandi yogedde bingi okusinga wano naye nja kuwonoona. Olwedde ndabika nayonoonyedda. Kale mwebale, saba mukama abankumire. Abanjagaliza ebirungi mbagala nnyo. Namwe abantegekedde ebibi mukama abampeera omukisa. Kubanze sibalinaako buzibu. Assalamu alaikum.